Zino vidiyo bwe ziti temuzaagala nnyo era temuzimalirako budde. Zino vidiyo tezitegeerebwa bantu. Yakuraminga luyimba lwa nkudi n'aluteeka mu mutwe gwe. Aa, bino aba tagenda bitegeera. Kambabuulire ku mabega wa politics. Kati gwe obwongo bwo bukugamba nti Tamale Mirundi Junior musiru. Obwongo bwo bukugamba nti Tamale Mirundi Junior ayagala abakazi abakadde. Nze mbatunuulira bwenti ne ŋŋaalaba bano. Kambazzeeyo ku kitaawe. Tamale Mirundi Senior yali informer ng'atwala olugambo kulutwalira abayeekera basale musale mu nsiko. Bwe baava mu nsiko, Tamale Mirundi Junior yasigala, Senior yasigala informer ne bamusindika mu Buganda n'atuuka okusemberera Ssaabasajja Kabaka n'akwata ebyama bya Ssaabasajja Kabaka byonna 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 n'abitwala n'abiwa Museveni. Oyo Tamale Mirundi ye yasooka okucriticizinga obwakabaka bwa Buganda. Obwakabaka bwa Buganda bano bonna bamayiga boolaba beyeefuula akuba simanyi baani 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 baani, yonna ebadde idea ya Tamale Mirundi. Obwakabaka obutuusaawo bino mbu simanyi mu UID, simanyi oteeke mu nkoba za mbogo, simanyi basome bajje bafuuke, ezo zonna idea za Tamale Mirundi yabadde aziwaani Museveni. Tamale Mirundi okumanya abadde dangerous nnyo, abadde ajja mu kamera n'acriticinga gavumenti ya Museveni. Abagagga abasinga mu Uganda abataagala nkola ya Museveni, abasinga abaali bataagala nkola ya Museveni, Tamale Mirundi ye yayamba Museveni okubamanya. Buli we yajjanga n'acriticinga gavumenti ya Museveni, ng'omugagga nga Sembuule, Sembuule mumumanyi, ng'atuukirira Tamale Mirundi ng'amugamba, "Wamma weebale, byoyogera bituufu." Tamale Mirundi ng'asitula information ng'agitwalira ani? Museveni. Ogera olaba kampani zigwa bazisuula, era olwo zibadde za Tamale Mirundi. Kati gwe obwongo bwo bubadde bukugamba nti Tamale Mirundi nti abadde alwanagana ne Lwaboogo. Obwongo bwo bubadde bukugamba, najja n'akuleetera mbu simanyi Lwaboogo ayogera mu bintu byaffe bino ebiri fake, bwa nti kati baabo basanze boogera bugundi yange egenze nebasanga. Kankubulireko, eyo yonna ebadde kalakita. Tamale Emirundi omugaso gwe gubadde gwakusitula bibi Museveni byakoze, n'abisitula n'abimwambula n'atandika obigabanya ba government officials n'abatuuma ba mafia mu gavumenti ya Museveni. Era n'akugamba nti nze Museveni bw'ava mu gavumenti leero, njivaamu nkya. Obwongo bwo bukugamba nti Tamale Mirundi abadde mwavu, we bukugamba. Oyo yavaayo n'akola statement n'agamba buli mwaka ogujja afuna Benz mpya. Obwongo bwo bubadde bukugamba Tamale Mirundi mwavu. Tamale Mirundi nga bwe basooka omusindika mu bwakabaka bwa Buganda osooka obbegayo ne mutabani bwe, bwe yatandika jani, basooka musindika mu NUP kujja kubega, lwakuba yasanga eri mu NUP teri byama biri awo, ne bamugamba avaayo, vaayo, vaayo. Nga bw'olaba omutabani footprint azza agoberera za kitaawe, okategedde? Gwe ne bajja wano mu face bakulaga birala, ayagala bakazi bakadde, mwana oyo musi si musiru. Bayina role ze bazanya nti Tamale Mirundi abadde informer kuva mu nsiko paka lwafudde. Nkugambe, noonyereza ku bagagga nga basembuule ebyabasuula. Tamale Mirundi yensonga lwaki obwakabaka bwa Buganda buli kussa bwe lityo. Ye yasooka obucriticizinga ng'amaze obubega abumazeeyo, n'atandika obucriticizinga ng'azanya role yakubucriticizinga, n'atuuka okuyita Ssaabasajja Kabaka emmese ng'akakodyo mu ekyo. Mmwe abalaba obwakabaka mubuggyemu value, mugamba olaba oli abuyite ayita kabaka emmese, nga nammwe mutandika vuma kabaka. Ye yasooka okuvuma Ssaabasajja Kabaka, Tamale Mirundi, naye ng'akikolanga character. Tamale Mirundi tabadde muwagizi, tabadde mukozi, abadde nga bw'olaba obubi bwa Museveni ne Mirundi bw'abadde, lwakuba ye mugezi, abadde mugezi nnyo. Nkubuulira, kati gwe politics omulabako wano mu maaso. Olaba wano nga abayimbira winiddolo winiddolo, ezo zonna character. Tamala emirundi bagagga, gwetunuulira, genda osupportinge ku baana be, olabe bonna gye bali. Eno ebadde character kukulaga Lwabogo, omwana oyo Lwabogo nankola bwati, abako ne munjoga ne munkola bwe muti, nga gwe naawe ozunga gwoga. Lwaki abadde abikola? Kwaba abatemu senga tebamuttanga, senga bamutta dda, naye abakubidde emyaka kumpi 10 plus, ali awo ye mulamu. Mmwe kwambabuulireko kino, politics mumujje mu maaso wano, politics ali wali eri emabega, wonootegeera ali wali emabega. Yensonga lwaki nze mbadde nga nkolera Tamala emirundi vidiyo buli luvannyuma lwa myezi 2.